ekize kikwata abaana abasabiriza ku nguudo z'omukibuga Kampala mu bikwekweta ebyenjawulo era nga bano batwalibwa mu bifo ebyenjawulo omuli Masuliita, Kalamoja n'ebitundu ebirala. Minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'ekkalamojja Mary Goretti Kitutu agamba nti bano baleetebwa buleetebwa abantu abafunamu ensimbi nga bayita mu kubakozesa emirimu egy'enjawulo gamba ng'okukola obwamalaaya, okusabiriza ku nguudo ekiviiriddeko bangi okweyongera okuzaala. Ate abakikola bakyala be babadde nga bazimba obuyumbayumba bw'osobola okuyita nti brothels oba era bw'ogendayo olaba ng'embeera mbi. Naye bagenda ne bakozesa abaana bano nga be babeera awo nga sex workers. Kati omuntu oba asasulayo ssente entono n'aba nga akozesa abaana bano, abamu bafunira awo embuto. Ky'ova olaba obwana obumu obuli wano tebumanyi taata waabwe. Kati kino era kye kikola kyenvumirira. Minisita alaze okusoomoozebwa nti olw'okuba bano baanyigirizibwa basanze okusoomoozebwa okubazzaayo okusoma nga kati beetaaga okubudaabudibwa okw'amaanyi okubamalamu omuze gwe baayingirira. Bagezeko bafube okulaba nti boogera n'abaana bano babakyuse endowooza zaabwe babe nga baagala kusoma kubanga ekintu kye twasalawo nga twaba n'olukuŋŋaana lwe tuyita Regional Council Kalamoja twagamba abaana bonna babeere nga babeera mu masomero gye tuyita okugamba okubakaka n'amaanyi okukozesa amaanyi okulaba nti abaana basoma. Kyokka minisita akakasizza nga bwe bamaze okugwa mu lukwe lw'abantu abakukusa abaana bano ono ne babaleeta okubafunamu ensimbi nga mu kaseera kano abantu bano bamaze dda okukwatibwa. Nze nandisabye abantu bano abakwata kwegamba abakoze omulimu guno bandibadde baweebwa ekibonerezo nabwe ekiwera kuba ne bwegibeera emyaka abiri nga naye akanuleeka eyo luzira. Grace Kwikiriza avunaanyizibwa ku kitongole kya Uwezo agamba nti mu kaseera kano balina abaana abasoba mu 12 nga bano bonna baleetebwa ekitongole ki KCCA kyokka n'asaba abantu okukomya omuze ogw'okuwa abaana bano ensimbi okusobola okubamala ku kkubo. Okuwa bano abaana ssente bwe banga tetubawadde ssente streets zigenda kuba hadi kati oba nga tafunye ssente olowooza ajja kukomawo tajja kukomawo. Ono agattako nti basanyufu olw'abaana ababaweebwa okubeera nti basobodde okubayigiriza emirimu egy'omutwe omuli okuluka ebisero, okutunga ssaako n'okufumba. Ate mu kubayigiriza vocational schools like nga leero bwetukubayigiriza mu catering n'ebina ebirala mulimu abajja nga batranslating olulimi lwabwe nti like me simanyi lulimi lwabwe naye ate mbayigiriza okuba nti balina ku kyebasobola okwekolerako like nkuke agamandazi gaba bw'abadde akwasa minisita w'ensonga z'ekkalamojja Mary Goretti Kitutu emmere ewereddwa abaana bano soma mukyala Fauzia ategeezezza nga bwe baazuula nti Kalamoja ekyalina okusoomoozebwa okw'enjawulo nga nabwe kityo bwe baawulira abaana abali e Masuliita nga nabo beetaaga obuyambi bwe batyo ne basitukiramu. Ne tusalawo okujja wano e Masuliita Children's Home kubanga bano abaana nabo bava Kalamoja si nti no bali mu street bali mu Kampala tebali bakalamajoma bava Kalamoja ate leero tusazeewo nti no tubaleetere ku mmere kubanga bali wano babajja ku street. Ebimu ku bintu ebiweereddwayo mwe muli omuceere, akawunga, butto n'ebirala okusobola okutaasa abaana bano. Jacqueline Nantale, BBS Terefaina. Kakati Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga wamu n'abakulembeze ab'enjawulo okuva